Muli mutya bannange, kasubire muli bulungi olunaku lwa leero. Abaganda balina enjogera egamba nti ne gw'ozadde akubira engoma n'ozina. Katonda bw'akuwanga omukisa n'obaako abantu b'okula ng'obeegomba ng'obalaba bulabi obalabira wala, n'otuuka ekiseera n'okula n'obaseemerera si mu myaka gyokka wabula ne mu nkulaakulana, n'oba ng'ate olina ne ky'osobola okubagattako, weesunangako kubanga ogwo guba mukisa gw'amaanyi. Ebiseera ebisinga okavalinga gaapu eyo kiba kizibu, naye era sitiiru eri abagikola ki? Abagikavalinga, okitegeera. Olunaku lwaleero Aliyeni Skini aweweddwa omukisa okuba nti bantu bangi be yakula yeegomba, abamu nga yakonkonanga ne ku bikomera byabwe n'adduka, n'aba nga Katonda yamukuza mu kkaliya ye, n'aba nga asobola okuba nga abantu bano be batuukira gy'ali, aba alina ate naye ky'asobola okubagattako, kitegeera. Kati n'atuuka okuba nti abadde ffaani waabo, asobola okubaako ne ky'akola kikyasembeza. Kino kyalabikako okuviira ddala ku bantu ab'enjawulo, naye kati tusobola okwogera okuggyayo Ronald Mayinja ng'omu ku bayimbi Aliyeni be yalinga yeegomba, then later on Mayinja bw'ajja ng'ayagala okutegeka ekivvulu kye ku Serena n'okuba ng'akomawo mu Uganda, n'aba ng'ate alina okutuukira ewa Aliyeni Skini, of which naye teyagaana, n'aba nga bye yamukolera yabimukolera, ne baba nga baategeka VIP show ya Serena n'eba ng'ekola ki? Ng'ekwata. Ronald Mayinja yasiima ku lunaku olwo ku stage n'abantu abamu, naye ne baera forces ezimu ezaagezaako okujja nga zikola ki? Nga zikiwakanya, okitegeera. Kali guno omwaka wabaddewo engambo nnyingi nnyo, Aliyeni Skini tati alina maanyi, tati akola kino na kino, okitegeera. Naye waliwo ebintu byajja agenda akola ne biba nga bidisproving abantu mu kuba nti at least amaanyi ge effect ye kyali felt even ne mu guno omwaka. Ng'ekimu ku by'oyinza okutunuulira kaseera kano ye muyimbi Wizzo Manizo, okitegeera. Wizzo Manizo okuva we yatyalako ku Fangoni Forest, waliwo ebintu ebizze nga bitambula. Ekisooka, ensi yafuna omukisa okuwa opinioni ku mbeera ye ku ngeri ennene, buli omu n'alaba butya bw'atambuza obulamu bwe, buli omu n'awa ebirowoozo bye, ebigattako, ebitoolako, ebizzaamu amaanyi, ebinafuya, ne tuba nga twadiskasinga ekintu ki? Ekintu ekyo, kitegeera. Mu kaseera kano Wizzo Manizo yafunye promoter Nobert, ya generation promoter omufere, n'aba ng'agenda kuba ng'akola ki? Amutegeka ku Hotel Africana, okitegeera. Wizzo Manizo, Douglas Mayanja yali part of the Good Life ng'ekyali wamu yonna awamu. Bw'oyogera ku Good Life ng'ekyali wamu, ojja kwogera ku Wizzo Manizo, oyogere ku Moze Radio, oyogere ku Jeff Chiwa, oyogere ne ku Alan Chiwa, at least egyo emitwe gyali minene nnyo mu Good Life Entertainment. Then later on Jeff Chiwa bw'avaako ne Alan nefuuka Good Life Magic, nesigala ng'eri ku Moses Radio, nesigala ne ku Wizzo Manizo Douglas Mayanja, naye last year nesigala ng'etambula era nga ekyali y'amaanyi, okitegeera. Moze Radio bw'ava mu bulamu bw'ensi eno, ebigambo byali bingi ebyogerwa. Wizzo agenda kuba abeera waati, agenda kuba akola naani, Good Life enaasigalawo oba anaaba alina okukyusa, biki byonna ebyayogerwa. Naye nga mu byayogerwa mwalimu engambo ezaagamba nti Wizzo ayinza okuba nga agenda kuba nga addingana, kuba agenda kuba nga atandika okuyimba ne King Saha, okitegeera. Ebimu ku byawerekera engambo ezo lwe luyimba Wizzo Manizo lwe yakola ne King Saha, olwakolera ddala obulungi ennyo, collaboration eyo neekola, abantu ne bayongera okuba nga bakkiriza nti oba osanga ddyo eno yali egenda kugattirawo. Ekitaasobola kusoboka ne bakoma ku collaboration eyo, ne kitatambula ng'abantu bwe baali bakikola ki, bwe bakyagala. Kubanga oba ojjukira King Saha yageraageranyizibwanga nnyo ku Moze Radio okuba nti amufaananyamu eddoboozi, paka n'olwaleero abantu bakyalaba Saha ne babaako memories ze badrowinga baka ku ki? Ku Moze Radio, kitegeera. Kaaliya ye teyasigala kyekimu paka olunaku olwaleero, buli omu abadde nga yeebuuza Wizzo agenda kuba ngazzaako ki. Abamu nga basuggestinga afuneyo omuyimbi omulala ayimba akaloboozi akatini nga bulaba Bruno K, babe nga basobola okuba nga ne baba tebakoze nnyimba mpya, batandikawo kabbandi nga baddamu ziri enkadde ze baayina, bintu bingi nga biba bikola ki? Bisuggestingibwa. Abamu ne boogera nti oba batandikewo Good Life Festival, oba babe nga bagitegeka nkunkulunaku nga buluno lwotugamba olwa Radio Day lwe yafa lwe batera omuselebratinga. Abamu ne baba nga bagamba nti bingi ebize bisuggestingibwa naye nga tewannabaawo kikola ki? Kituukibwako, kitegeera. So ebyo byonna bibadde nga bijja nga suggestion okuva mu bantu abaagala Wizzo oba abamuwagira oba abali abawagizi ba Good Life paka nakati nga bandiyagadde okuba nga music oyo yasigala akola ki? Atambula, okitegeera. Byonna bibaddengawo naye nga tewali kyankomeredde kyasaliddwawo paka Wizzo Manizo bwe yakeera ku makya n'akyalako ku Fangoni Forest
mu lukyala olwaleeta social media ne media banta ey'amaanyi, abantu abamu nga bagezaako okukomerera abavubuka ba Fangorn Forest abateeka wizomanizo mu kamera. Of course, Alien yavaayo n'ayogera ku nsonga eyo n'agamba abantu abagezaako okwagala okunenya wizo bebaliko ekikyamu, be baba nabatemu butemu, tosobola kukeera kunenya wizo, ate n'ekirala tetulina nnyo kyamaanyi kyetukola ki kyetumubanja. Amaloboozi agamu gaavangayo nga gagamba nti owaayo wizo alabika yeetaagamu ku buyambi, kuba ayinza okuba alina kyayitamu ku kyokuba nga basinziira ku kyokuba nti akeera ku makya ne yeekubira ne yeegendera mu happiness ze ng'obudde bukola ki, ng'obudde bukyali bwa misana bwe butyo. Kitegeera ku interview emu eyabadde ne Jonathan Jackster Mugudwa, yayogedde n'agamba nti ye yali musajja ng'ava kwefuniramu happy ze, abaana abaali ku kkubo ne bamugamba nti mazaalibwa ga mukulu jangu omuwishinge happy birthday, of which kyataagaana n'akyama ajja abe ng'awishinga omukulu happy birthday. Era mu interview n'awulikika ng'abuuza Jackster, fe abatanywa mazzi oyagala tubeere ng'ate tutambula tutya, tunywa bikuba era kitegeeza biba birina okukola ki, otukuba. Era bwe byankubira nali sikyamye nti oba nnina maka malala mwendaga, nali nvuga kuddaka kwewummulira, kitegeeza kyenkola nali nkikola ki, nali nkitegeera. Okitegeera ne nagenda ne nsisinkana mukwano gwange ne mba nga nsobola okuba nga mwagaliza ki amagoba. Okitegeera bino bwe byagwa mu matu ga Norbert, ndowooza n'abeera eyo ng'atuula obufoofofo. Emabegakawo ennaku ntini Norbert yazze n'abuukira ku kyokuba nti ayagala okuba ng'akola ki, ategeka ekivvulu kya wizomanizo ku Hotel Africana nga baserebuletinga wizomanizo nga yo omuntu ne Good Life ng'awamu, kubanga ye yasigalawo okubanga tukola ki, nga tulabirako Good Life. Abantu abamu batandise okugamba nti oba osanga yali plan kuva mu ntandikwa wizomanizo okukyala ku Fangorn, then kisparking emboozi enaatuuka ku kino. Nze sikikkiriza nti yali plan, naye ate ne weba yali plan eba eyongera ku validatinga nti Alien Seeking amaanyi akyagalina agasobola okubanga gajyampusitantinga omuntu. Okitegeera, okitegeera. So kiba kitegeeza ye singa aba agenze we n'akujampusitantinga, kyogenda okuddamu okukola oluvannyuma kiba kikyo nga ggwe omuntu. Omanyi ebiseera ebisinga tunenya nnyo abantu abatujampusitantinze ne baba nga tebagenze mu maaso nakubanga batusindika nnyo okusukkako awo, naye abaakuwadde nti abantu bazzeemu okukulaba, then kikyolaga abantu. Olwaleero wizomanizo bwafuna jump start already alina katalog enkadde kwatambulira, erinnya nga wizo ly'amaanyi, erinnya Good Life ly'amaanyi, kiba kitegeeza ebisigadde biba birina kukola ki, biba birina kutambula butambuzi. Okitegeera, so wizomanizo olwaleero yabukingiddwa okubanga agenda kubeera live in concert ku Hotel Africana. Okitegeera kati bw'otunuulira media campaign yonna gye bali mu kutambuza, olaba ng'etandikira nnyo wali ku lunaku lwakyala ku ki, ku Fangorn Forest, kubanga bakimanyi na kati luki alina spark gye lwateeka mu industry nene nti abantu basobola okurikoolinga. Bw'oyogera ku wizo kati kaseera kano kiba kizibu obutaleeta mboozi yawuwa lwayakyala ku Fangorn Forest, obutaleetwa bimu ku byayogerwa, obutaleeta points nga wizo yeetaaga obuyambi. Of course oba oyagala ye nga ye akuddemu, kubanga wali yasirika talina kintu na kimu kyeyakola ki, kintu na kimu kyeyayega. Okitegeera, so twebaze byonna nga tubikola tusobola okusigala nga tugamba owaaye. Twebaze Alien Seeking n'abaana ba Fangorn Forest ne kamera zaabe ezitazikiza, kubanga olwaleero wizomanizo Sweet Life agenda kuba ng'abeera mu kivvulu abe ng'ayimbirako abawagizi be. Okitegeera, oluvannyuma lw'akaseera akawanvu wizomanizo alina shooti kati ey'okushootinga, alina ekintu kyasobola okufokasingako ekitambulanga projekiti eriwo kaseera kano, engeri gy'agenda okukikolamu, baagenda opafoominga nabo nebyagenda okukola bingi. Wabula ky'oba olina okumanya, wizomanizo alina feva nyingi mu bantu abali mu mawulire, wizomanizo alina feva mu bayimbi ab'enjawulo abasobola okumuwerekerako okubanga bakola ki, nga bakola. Wizo ne wasalawo olwaleero nti buli luyimba lwe yayimba ne Mmoze ayagala abeeko omuntu omulala gwa lukolaboratinga naye, nakyo kikola ate ovuikinga eyinza okuba strategy ennungi nti buli muyimbi ng'omanyi okuyimba, quote me well, buli muyimbi ng'omanyi okuyimba osobola okusaba wizo n'obako oluyimba lwa Mmoze Radio lwo practicinga n'ojja n'olupafoominga nayo. Kitegeera ne kiba nti buli omu aserebuletinga Mmoze Radio ne Good Life ne wizo mu ngeri gye yali amanyi ekyasinza okuba eyakabyo. Kitegeera kati gwe kuba mwakafaanani Dr. Jose Chameleon ng'ali ku stage ayimba ne wizo oluyimba lwa Mmoze Radio lwe yali asinga okukola ki, lwe yali asinga okwagala, okube mwakafaanani Winnie Nwagi Nakanwagi
Fire Baby ngali ku stage ne Wizo ayimu kuyimba oluyimba ye lwe yali asinga okwagala ku Moze Radio, kitegeera okubemu akafaanani omuyimbi nga King Saha ngali ku stage ne Wizo, of course nga bayimbye kolabo yaabwe, then ne bayisamu ne kayimba ke bali basinga okwagala aka Moze Radio akali kabakola ki akali kabakolero, kitegeera then ne kuwerekerewako emboozi lwaki yasinga kwagala kayimba ako lwaki kiti, olaba nga content mungi asobola okuyetingibwa around this n'abanga asobola okuba nga atambuza the brand Good Life paka omwaka guno egunaggwerako n'emyaka emirala eginaakola ki eginajja mu maaso, kitegeera so Alien Skin ayongera mu maaso okubanga ye enjoyinga stardom ye 2024 era ng'ayongera mu maaso n'okubanga agikozesa okubanga abaako ekyenjawulo kya contributing kuba artist banne, of course baba asazeewo okukolagana nabo buki baba asazeewo okukolagana nabo bulungi, okitegeera ebimu ku byoyinza okutunuulira Alien Skin byatannasuula okuviira ddala bwe yajja, bingi byatannasuula naye nze njagala okutunuulira ku bino kubanga zaali fakita nnene nnyo mu kubanga zikola brand Alien Skin, okitegeera Alien Skin asigadde ayina karakita ey'okubeera down to earth nti bwasinkana ba ghetto youth emboozi ebanda ebayaako mutima, bwasinkana ba street kid emboozi ebayaako mutima, mumulaba bw'abaakoze zi drive ze ng'ayita ku kitundu gye yakulira, n'olaba abakyala bayita abakulukulu ku kyalo hadi ati simanya ono gundi owa boda biki, olabira ddala ng'abantu bano bakyalina space ebanga esobola okukola ki okuinteractinga naye at a very personal level. Ba artisti bangi mugenda ne mukikuba ne mulemera e Kampala oba mu kizungu gye mba mwapangisa oba ne mulemera yonna gye mba mwapangisa, naye ng'okuddayo obuzzi ku kyalo okuba nti ofiiringako ka homecoming ako okubanga onyumyamuko n'abantu b'ewaka naye bakufiiringeko nga tebafiiringa olisita gwe balaba ku stage naye nga bafiiringa mulife gwe bakola naye oba gwe bakoza ku kyalo, ebiseera ebisinga kitukaluubirizaamu okukola ki okukola kati omuntu bw'abanga akyali down to earth to that level ng'asobola okuba ng'avuga emmotoka ye n'ayimirira olw'okuba ghetto youth amuyimiriza n'ayimirira olw'okuba wa boda amuyimiriza, kitegeeza tanneerabira nnono zaamukola ez'okuba nti yali muntu w'abantu abantu gwe bakkiriza nti asobola okubeerawo nabo ne bakuba ekiboozi nga bwe bakola ki nga bwe baagala, kitegeera kino kimuyambyeko n'okusigala nga fani base yali online asigala akommunicatinga nayo ona daily nti buli waba afunye akadde n'ajja asobola okubayita ne ba interactinga mu mboozi ezaaki ez'enjawulo ng'era bwe yakikola ki ng'era bwe yakikola, nga kino kisigala nga kigumya abawagizi babamuwagira olw'embeera ziri okubanga bakyakola ki nga bakyamwagala, kitegeera abantu abamu kuba yatandika nabo ati abakuumye oluusi asobola okujja n'ayongerako abalala n'akendeezaako n'eriyo feesi z'okyalaba era ng'eba boogera banyumya emboozi yaabo naye baba nga banyumya emboozi zaabwe olabira ddala nga zigatta nga zirina gye ziva era nga basobola okuinteractingamu nekyali waabo nga waliwo akaseera we basaspendingira bboosi waabo ne banyumyamuko nekyali waabo ng'olaba connection yeyo ekyakola ki ekyali y'amaanyi, okitegeera ebyo n'ebiseera ebisinga bireetera ba artist obuzibu okuba ng'oyawukanye n'abantu we mwetegera mbaze mugattagatta ebintu byammwe n'obuukira ffe booba wasanga ku kkubo ne tukubuukira bubuukizi lwakubanga tulina kye tukwagalako mu kaseera ako, then ng'ate eriyo bali ba kidogo be mwakolanga nabo ng'ate tewali kyamaanyi kyokola ki kye muyina kiri awo naye nga muyina kukkiriza na kirooto nti musobola okukiggusa, okitegeera bwe tudda ku kintu ekirala a zero balance status akyagikuumye. Ba artist bangi babeera blinded n'ebigambo ebiva mu bantu oli asobola okujja n'amulimbalimba abantu bakukyawa waggwamu nga ebakolanga Ronald Mayinja. Ronald Mayinja ne bimutuuka ku mutwe n'atuuka n'okulowooza nti abantu bamukyawa tekyalina ayinza kujja mu kivvulu kye n'eggwanga n'alifuluma paka bano abasajja ebakeera ku makya ne bamugamba nti nedda teri yali akukyaye abo just kabubi kakunguluka ekekyakyala ne kasikeeko bw'oti olabe munda amata we gakola ki bwe gookya bwe geetokota, okitegeera Ronald Mayinja bajja n'akigezesa n'aba nga kikola ki nga kitambula. Olwaleero engeri ebintu gye biri mu ku Alien Skin abantu abasinga okujja nga bagamba yagwa takyaliko takyakola ki eriyo bapromota abayinza okwagala okikozesa nga advantage okukola ejjoogo okugamba nti waba yalinga asaba zero balance katumuwe ezisingako katumugambe nti tujja kusasulira ku venue kubanga kati talina kyajjakkaana ajjakola tyajja kukkiriza naye ye asigadde akyakkiriza n'amaanyi ga akyagawulira kuba ga akyagalina tosobola kumutwala wantu wonna nga tolina balansi era emabegakaawo waliwo ekivvulu ekyaziguddemu akitegedde asobola okukiteekawo mu comment section, okitegeera so kikulaga self esteem eri mu firidi eya artist akimanyi ng'agyemanyi ng'agyewulira nti aky asobola okuba ng'akolera ddala bulungi nnyo okuba ng'asobola okuba ng'akola ki ng'akola ekyo. Okusigala ku nnonozo kintu kizibu nnyo abantu bafunamu okunyeenyezebwa kutini nnyo n'atandika okuba ng'akola ki ng'apapala, okitegeera so olwaleero
bw'otunuulira effect ya alien skin 2024 ekyaliwo nti bw'aba asobola okugikwata n'agyamp stuntingisaako n'omulala kiba evident enough okumala okumulaga nti akola ki nti kyaliwo kitegeera a growth y'ekaseera kano eri steady lwa nsonga emu nti tekyali ya excitement iti kuwagira lwakuba gundi kuwagira lwakino okola ki lwakino yakeera ku makya naye defininga kikyali na butya bwakikola kati abantu ne babanga ojja n'osubscribinga ku kikyali na butya bwakikola si lwakuba mugaki akola ekintu mugeri gyoyagala okikola ki gyoyagala okikola abantu abamu kuba aba executing ekintu ekyo mu industry ye Uganda mwe muli omusajja gwe bayita Jose Chameleon osubscribinga ku Jose Chameleon ng'okkiriza mu mbeera nga we yeeyisa nti ogenda kumuwagira nga tebiri mu byakwerondalonda mbu ate yakoze kino yakoze kiri omuntu omulala ye Kasuku bw'oba oyagala okuwagira Kasuku olina okukimanya nti yeye the son of Namukasa bw'atyo bw'ali gwe bw'oba oyagala omuwagira muwagire oba toyagala kola kireka tomuwagira lwakuba nti yayogedde bw'ati yawaanye gundi yakoze eki nedda kati abantu abedifayininze bwe batyo bacha bayanguirwa okubanga batambulira mu kimu media spaces zino nti oyinza n'okuba wamukyawo lwaki kyolowooza kyatayagala ne n'otuuka n'omukkirizo lwaki kyali kati biri n'omanya nti gwe olina kyoyagala muyina emwawukanira naye omwagala okitegeera omuntu yenna bw'atuuka awo aba afunye freedom ye ng'asobola okukola byakola ki byayagala n'okuweereza nga bwe yeewulira okitegeera ekintu ekirala ky'osobola okutunuulira ekyokusatu kameras okulolinga olwaleero ba artist bangi balina omuzannyo gwe baali walwawo okutegeera nti social media platforms zino mikutu egirina okubagatta ku bantu baabwe so si kulinda nga TV yokka kulinda radio yokka kulinda YouTube kulinda blogger wabula nawe osobola okukozesa essimu yo n'obaako kyoyogera era nga mirundi mingi ba artist kati bakwata amasimu n'abaako kyayogera ne kyekanga nga kituuse ne mu mainstream olina omutasa transport wo okunoonyanga buli kaseera mbu ayagala okuggyako bayiti kati gwe bayiti n'ozimusanza wali ku simu ya scrolling n'akulaba ku live n'oyogera by'oyogedde n'ajja mu bayiti ku kiki eyeetaaga n'akiwakanya oba n'akikkiriza naye ng'agifunye kati eba wini wini ali ku midiya akoze nga tatuuyanye naawe ali eno okikoze ki okikoze okitegeera so kati mubaamu ebintu ebimu nga toyagala tojja asobola kgenda ku midiya oba ng'olina gy'oli n'owera bayiti wonna w'okola kiwooli olwaleero bw'otunuulira fan base ya alien skin n'abaana abalina omuze ogutemakoteetwa omutambuza bw'amala essaawa nga mukaaga ng'alambula kitundu ng'ali ku live kontenti aba abawadde kumpi wa nnaku ssatu gwe basobola okuba nga bakola ki nga batambuza kati olaba musajja kubanga akutrendingako okumala ennaku ssatu kubanga buli omu abaako ka vidiyo kaatemye buli omu abaako kyapulifaalinze buli omu abaako waanyumiddwa kati buli omu waanyumiddwa wakola ki waatambuza sawundi gyanyumiddwa gyatuulako buli kimu nti omuntu aba wavarayate ne baba nga bakola ki nga batambula kati n'ekirala ali loyo eri pulatifoomu ye kwe yajjira olwaleera yandibadde agamba nti kaakati okubeera live kansinga ebbeera ku YouTube kubanga kirimu benefisio okusinga TikTok naye yaamanyi TikTok kyekontributinga ku kaliya ye nere naaba ng'agenda maaso n'okuba ng'ayongerako ki ng'ayongerako ebirala kitegeera nti oluusi royote eri ebintu ebikola kiba kintu kikolo nnyo nga bwe nkugambye wano nti karakita ey'okubeera down to earth zero balance kamera okubanga erolinga buli kaseera okubanga abaati bafaani baawe ayina kyabawo kyebasobola okubanga batambulirako every now and then nakyo kiba kikola ki nakyo kiba kimukolera omukuumira mu notification ng'atambula okukuuma kontenti nga mungi waali then n'okweyambako nti tolina kyosobola kumuwaayiriza kubanga kyonna ky'onooyogera abantu bajja kugamba nti obuli wabeera wakola ki wabeerawo kamera okitegeera nti ne waaba asazeewo oluusi okugiggyako kiba kizibu gwe okumatiza abantu kubanga ebisinga baba birabye process esinga baba gikoze ki baba girabye okitegeera mu kaseera kano Nobert Events wategekedde ekivvulu kya Wizo ku lunaku lwe lumu ndowooza kwe kuli ne Hajji Haruna abasajja bano bonna babiri bali mu ndongo eno Hajji Haruna ndowooza mukwano nnyo gwali yeni okusinga Wizo naye Wizo koliigi era y'omu ku bantu era still alien be yakula nga alaba oba yalinga yeegomba mu industry so kaakati kaseera kano kiba kitegeeza nti bonna asobola okusalawo n'agamba oba bonna kambayirewo omubiri oba kansalewo okole ki feefaagane n'omu ku bo so nze nga nze omuntu atunuulira ensonga abasajja abo babiri bonna mbawa ekitiibwa Wizomanizo bye yakola yabikola byakoze abikoze Hajji Haruna bye yakola byabikola byakoze abikoze era nja kubawa publication ezaabo nzije wano okunnyonnyola Hajji Haruna n'engeri gye yayingiramu emuziki n'ebintu bye byazze ng'akola nkwanjulire n'ennaku z'omwezi ekivvulu kye kwe kigenda okuba then nkoleyo ne publication endala eya Wizomanizo okuba nga nzija nga tutambula olugendo lwa Wizomanizo wazza lutambula mpolampola okutuuka wano then okutuuka ku lugendo okuba nga lukola ki nga lumutwala ku Africa n'okitegeera so Alien Skin Effect 2024 ekyalimu ekyagendera ddala mu maaso
n'abayimbi abalala bangi bagezaako okubaako ne bye bakola, tugezaako ba highlighting ano here and there. Joshua Baraka gyali fulaga gitukwatidde bulungi, era naye maaso awo tujja kuba twogera ku achievement empya gyaliko essaawa eno n'ebirala ebinaabigenda mu maaso mu industry ya Uganda ey'endongo. Mwebale nnyo.